Kwebaza gwena kye kumide ku NTV Akawungeezi eranga leletu wano kawempe kutano tisizide mukanyimiro kafe akayogera naffe eranga omulema kugamba nti okiziganya ne government okuteeka we komo kubisale ebisasulibwa mu masomero gayo yanya kutandika n'omwami ona ndiye mabega sebo amanya gone ndowoza ku mulema gwafe gwaliro nze kiwedde okuveka nyanya nzikiziganya ne government okutoolako ku sente abantu ze basasula mu government lwansonga abantu bamufuna mpola aba boda boda bavuga boda ne bafuna obusente mitono bani baba kwata nzikiziganya nacho batoleko ku sente amanya esimasi wano kawempe nzikiziganya ne government okutekako ekikomo kubanga economy mbi ate nfuna abantu fenate tufuna chechimu baino kendeza kusente nebaziteka ku mitwalo nga 3 oba 2 kubanga te baina zihiking anyo kubanga fenate tufuna chechimu entesa yange amanya abdu salongo zikereza nanye government chete sana cho lokuba abantu abasinga obungi tuli bawejjere tetwesobola bulungi amafuta gali waggulu abantu bakolera musawo z'abana basobola okuyimiza famire zaabwe nsaba government esobola okukendeeza ku miwendo egy'amafuta ekendeze ne ku misolo abantu abasinga tuli bubi tunonya mmere ya leero n'emigate tukyagirya lwa nsonga eno kuloko emiwendo gisuse balandi road basuse amakampani gatuseere esente zetukolera amanya gange nze mpaji Dennis nze nzikiriziganya nakyo olw'ensonga kijja kuyambako buyambi muzadde kwetegeka amanye nti nnoonya sente bweziki omwana wange adde ku ssomero naye amasomero agamu gasasula sente entono nga gavumenti weenaateekawo eziri fixed ojja kwekanga nga abazadde abamu abali ewaleeyo mu byalo tebazisobola so ngaate banaateekawo eziri fixed masomero ag'omu kibuga zijja bakendeesaako ne services z'abaana zigendereye endowooza yange endowooza yange nze sekamate fred omutuuze w'ekawempe ne yonna gye mba ŋŋenze naye omulamwa ogwo school fees gusalirweko ddala lwaki gusalirwako ddala ey'okulya tegyalabika buli kintu kya bbeeyi okuva ku mafuta buli kimu kyonna kyalinnya n'obujjanjabi bwa bbeeyi n'olw'ekisonga eyo singa ebisale binaaba bitono n'omunaku ajja kusobola okuwerera omwana we naye n'asoma n'abeeramu webanyasobeda sebo nja kudda ku gwe endowooza yo ku mulema gwaffe ogwaleero nze bukenya nze joseph nze kati ŋŋamba aga amasomero gabeera ne ba headmasters abasomesa abasaba abantu naddala pta ne bagenda nga bongeza sente buli kaseera buli taamu kati nze mbadde nsaba gavumenti ekiyingiremu bakomeko kuba basukka okwongera sente ate abantu tebaziina omulema gwaffe kugamba nti kyandisaanidde okubeerawo ekkomo ku sente zisasulibwa mu masomero ga gavumenti getekamu sente sebo endowoozayo amanya kimera juma ntv kyensaba gavumenti ejjewo emiwendo gino gyeteekawo egya pta mu masomero ngaga gavumenti waliwo sente za pta ze bateeka mu masomero ga sekendwe zaali badde zivaawo ne ku primary ne ziba nga zivaawo omuzadde n'abeera ng'ali bulungi wabeerewo ekkomo ku sente zisasulibwa walibaddewo amanya n'eddoboozi bamita sekajja ekembwateeka amadoboozi lyemakere munnamawulire munnammwe na kino naali kisanyukidde nere kyalibadde sayidi emu nga amasomero amalala kuba amasomero agamu ng'abantu abali mu gavumenti amasomero agamu kati kino ekino bayinza okuba bakireeseewo okulemesa bano bamasomero amalala abatandisa obutandisi ba individual people okutandikawo okubeera nga basa kusane kubanga amasomero gano gasasula sente ate ne standi zaabwe ziri hayi naye bulwolaba ga amasomero nga bagasala sente bagabe batekewo ekkomo gabanga agafuusa aga gavumenti ate ngaekirala gavumenti education yayo masomero ga gavumenti standard yago eri wansi ate nga gana ga private gasasula sente nyingi naye nga bafa ku mwana so tekyalibadde kya buvunaanyizibwa kuteekawo ekkomo buli muntu asobole okubeera ng'afuna buli muntu bw'osika osobole okubeera nga okuuma omutindo gw'essomero lyo oluma ensonga gw'omanyi bw'osasula abasomesa bo n'okuuma sitandaadi y'essomero amanya n'eddoboozi mpiitu wansi buga juma nze endowooza yange ngamba nga nze omuyizi akyasoma
government teke wachile sila muli mwe amasomero kwa saka mchale ngategeso mwola ate ngagagala kweli la abantu government teke we sila nafaka abateso mwola fawasomere mchale tusomero kwa chuo ganyi wa munga omzada veni nga manyi nienda kusomero kusasula wabani tuwa la satu gagego neku private gagege eno kusanga yomu kama wangu mama osiwani badewe komo kubisale bisasuli wa masomero ga government. Government etuyambe tusaleko omusaala lwakuba sawa zino embeera gye tulimu si nnungi. School fees ali waggulu n'emirimu zibu tetukyafuna kasente akawera. Ya kyekyo kye nsaba gavumenti etuyambeko. Endowooza yange mukama wange amanya gange mwese gwa Nicolas. Endowooza yange mbadde nsaba gavumenti tugenda kuliza kyegenda kutensa naye kati ffe oba booda tulina kasente amafuta ga bbeeyi emmere ya bbeeyi kasenteesa. Mama, gwain ndoza gwa josemba yo okizigana ne government okuteka yo ko mu bisayi bisasuli ba masomero gayo. Sikiriza. Kankwati mama. Tuna kwa mu kamera. Sigenda kusuka wo wano mukanyuma kafa kalero erongo mama kafa kubadde wano kawempe kutano twaje tusizi dolwalero mukanyuma kafa kayo ge yanaffe. Tusinkane olunaku tusinkane olwokuno olujja mukanyuma kafa kayo ge yanaffe.